JJ Sounds. Engineer Jamil Selector. This is true love. Did you kill it? Kabange nkwebaza nti okuva lwe wankwatako mu ngalo ne taata wange yaŋŋamba obulamu bwange tebusobola kuddamu kyekiba kyekimu. Ayi bene okuva lwe wankwata mu ngalo nsiga n'enkungula. Ayi bene nina n'ekivulu kyange ku Lugogo Cricket Oval. Nkusaba osiime Mei nga 17 nkuwaniriza nga gwakulembedde Obuganda bwonna taata waffe. Mayanja tune awula pulo. Ayi bene guno gwe mulundi ogusoose okusinkana neera okuva lwe nakolera ekirabo kino. Kano akayimba nkakuweereza taata wange nakakolera. Njagala ffenna tujaguze olw'Ekabaka waffe leero. Tuwage tune Satungo tikirwa wenda mutebi Kabaka wa Buganda tate bange bali kukujalaya emuntu zakugamba satungali mangi kwasatuka Obuganda buseewo akatoli munene kajja kubaako waliwo kubaako atakasi munene yabasi ebyakuba abasawo tuula wali sitama wano yingira wali kalifaganagaye mukwano gw'omunene talina banene tamanyi banene bino byabaki JJ Sounds. Engineer Jamil Selector. Tuli basanyufu nti olinafu olwaleero. Nze eddoboozi lyakyankalanyeemu naye kasita nkulabyeko naawe ondabyeko. Obutonoona kampite musajjawo Edi yawe ne Haruna Muiru bajje bongereyo. Wangala ayisa wasajja eddoboozi likyankalanyeemu. Awangale bene awangale Ssaabasajja Wagambonoba Wagambono Gakawala Wagambono Zala Ayaya Wagambono Tuka Kale